Big eye wevali kuogerako. Omusajja yadasa na gambako. Nze nchimanyo yogere daba imi bangi nyo. Batu nulava nagane eva na omwana oyo tali kuwa ku contact naze sigaliza na atwala amayimba yiye kati singa tusindi namubuuza lwaki towa kufiki famerika palaso saha abaana betuma lwaki towa kubaana bato omukisa tali genda wantu yenna ne banne agenda ogu buli we bali muyisa agenda omuntu ogu oyo omuntu wemba muina kyemukola mumanya bumanya ine ebintu bingi ayagala nnyo sooka Eddy kenzo nzasose mugulani kati andooza ayagala genda ku Jupiter ku mwezi eva kenzo ayagala abe nga yasooka kati awo abazungu bamwanguira bamugamba oyagala kusooka busoosi ti kubeera nominated sikuwangula ti mwaka ogujja gy'oli nga kenzo yatuusedda naye ng'entuuka gyatuuka ku gulami oba biiti toyinza gitegeera bannange swangi zaavenu emanyi ebintu ebyo ebya submission wa music Bibino yategeera ebintu ebyo ne Steve G naye kenzo eyakoma mu P7 yayalina okuyigiriza ate ba IT expert nge gye basubmitting ennyimba kenzo baako n'omutima uwakule uwakubukodyo baguru needi tubere n'abayimbi ngaba Nigeria si muntu omukushayini nga ku top yekka inze isima ondaba lwokuba ndi president I dedicate my time nga ngenda nga ba youtuber bange ngenda mbakuza ngenda mbalala kusanga ba blogger bayo bali eyo bategeka basange president cause you must light many candles nayo omwana oyo agenda yekka newe ya vera nere mate ya muta ambuza Butelefu mkwano kwange ebyo byali bigambo bya musajja mukuru Isma Olaxis Ichuli omugenzi eranga ebyo bigambo byonna yali abitegeza Eddy kenzo nga mugamba Eddy kenzo toyagaliza jukira asingo kuyimbo luyimbo ye Big Eye buli kaseera avayo na agamba Eddy kenzo tagaba contacts Eddy kenzo tayagaliza kale byona uwe bityo nenga nyongero kujikiza mkwano kwange nti oliku jika media ensibu ko ya maulile kwa tanda wako wango subscribing gena masa subscribing liking commenting tusebulo kuwanga mwana nge tutambula fena butelevu antani se nesegirinya muamadi jukina tuchimanyi bulungi nti esaa weno omukulu aliene skini oinzo gamba nti yomu kwabo abayimbi abasinga amanyi era abantu bangi bamu followinga singa obo genze munange ku platform ze ezenja ulo wabula segirinya muamadi ono avu deyonga ategeza nti yadenga amanyi againa wabula gonna manyiga principle ya mwendo singa era wasonga wasonze muganda wange nobody gamba ngawe batira munanga okogera mufangoni forest agamba principle ye yasonga bwatyo mwana mulenzi oyo nasobola kubanga afuna fan base eyo na jalina of course fena tukimanyi bulungi Kyagulanyi Ssentamu yaliko ghetto president woyogera mu nsonga ezo oyinza gamba nti yes ateko kubanga yamu endorsing because naye agamba mwana wa ghetto ate yamu inspiring okuyingira mu kisawe kyo kuyimba yali is excellence Kyagulanyi Ssentamu kale namwe mumwewulirireko alien skin yabadde tayina na motoka emotoka jembadde mumulabamu abadde atambula ne makanika nga atula wano maso emotoka ngolunaku efa emirundi ya 3-5 kati kye yakola nafuna makanika nga atula ne jeke atula ne magalo atula simanya na biki bwefa na akanika olwalera alien skin ekivulu kye yavuddemu wali ku Freedom City kyamugulide motoka ne kimugulira ne nyumba omusajja abadde mu rumu ebbiri nga za kupangisa kati landi rodi abadde ayire motoka ng'olunaku efa emirundi ya 3-5 kati naye yafuuse wa amaanyi bwemuti abayimbi kye bwetaaga naye nga mukimanyi nti aliye ne sikini okuwanika ebbanga eryo lyonna maanyi ga pulezidenti waffe wali waki wakanya ekyo gwaba waki wakanya njagala owandiike nti aliye ne sikini amaanyi ago gaaliko ga pulezidenti waffe singa aliyeni skini bwacha kumacha nabera kusaidi ya basajja ku Freedom City mwandigenzeyo abali wano naye ekyaba tutte ku Freedom City nga mugamba omusajja ali kumanyi ga abantu omusajja akimanyi Kyagulanyi ye president
Buterevo nawe omwe ulirideko oye segrinya Muhammadi. Hey, musajyo yo musajja nyo uwambiri gonyo. Jukira yategeza konti singa teba musiba mwana tu singa yatuka daku mwezi. Because yali ina plani ezikola kizungirizi wano mugwanga Uganda. Bwatyo segrinya atenga tujukira netamale junior yavayo natugamba nti abana Uganda basinga na dala baganda. They are not serious at all. Tebasola byabufuzi olwensonga bo babira banga bya muzanyo bwatyo omukulu Tamale Junior bwe yategeeza. Naye eyo nga nkujje mukwanda wange waliwo obubaka obugenda ew'omukulu Edirisa Musuza era nga emboozi eno mbadde nsaba mukwano gwange ojje wulirireko tugende mu maaso. Nkubuuzaako muganda wange Eddy Kenzo kansubira oli bulungi. Wabula kati kye ngenda okusaba nti ke kaseera ato hiring omuntu nga takoma bukome ku grammar kati ate ng'awandiika ebintu ebiri mu musingi gwa reason and logic nga bitegeerekeka mu magezi. Manya abantu bangi basobola okwogera oluzungu naye nga oluzungu bw'ogattagatta nga byayogedde temuli makulu. Kati tusaba n'ekyo kirongooseemu. Ekirala, Kenzo nandyagadde okusaba ojjukire ky'oli. Kenzo si gwe muyimbi asinga okuyimba mu Uganda newankubadde oli muyimbi mulungi. Leka ensimbi eziva mu gavumenti zireme kubuzabuza kutandika kuwuliranga ow'enjawulo. Tuli wa kitalo nga gwe bw'olowooza. Ebyo nno ebigambo tebikuteeka wansi bikulaga nti oli wa kitalo ne si ku kiri ky'olowooza. Weddemuko, olina ebintu by'oyogera nga okwesa nnyo ebbogo. Singa tugamba using emotions rather than logic and a reason to have proper judgment. Obusungu okwiraga malala bobi wanyo wagama nganti ya kusikiriza wabiwa muwananga chie chatuka u abantu wafuna obutakanya neto leta mparanabu sungu kwesa rizo ni adala mukasera nga kano botele vukansubilia mkwanu kwange ensonga zona ozitegede bulunje. Eddy Kenzo, Eddy Kenzo munange chenyezo kutegeza mkwanu kwange platformu zona ezenja ulo zimuvudemu, TV stations zamuvudemu, radio stations eyo chifumba mutuku buliomu aoza chimu Eddy Kenzo teyauliza street menti Eddy Kenzo chitauliza Eddy Kenzo yepanka orogramiza awards zaina Eddy Kenzo yepanka lokuba ali nominated in some awards munange Eddy Kenzo ye simanye jebina gwera nayenga tumusasire era tumuteremu esala bisobola kubanga te bimutambulira bulungi nyo. Eyo nno nga nkujiyo mukwano gwange ye musajja mukuru Sizamani ono avuddeyo nalumba Ykee benda na mugamba Ykee benda singa sinze singa ochali wa mwengoli malumonde. Jukira Sizamani ono yatuyimbira akayimba nga anjera n'obuyimbo obulala bungi nyawo era nga ono ye yawandika akayimba ka ice cream akayimbibwa omukyala Shiba Kalungi. Jukira nti Shiba Kalungi yavira kate Ykee benda ensi yonna okubanga munange emumanya yamuwa collaboration era eno yakola bulungi nyo bwe batyo abantu ne bawelokaminga Ykee benda mu industry y'omuziki. Bwatyo agambye Ykee benda oliawo uwepanka naye tomanyi gye wava tomanyi nakuyo wandibadde olowooza ku nakuyo n'otayingira mu ntalo z'otategeera. Jukira Ykee benda yavuddeyo emabegaawo n'abako byayogera era abantu bagezezzaako kubanga munange bamulumba omuno mwemwabadde bajjo bajjo yamuwala budde bubi nnyo naye nga ne Sizamani amugambye gundi gwe wegendereze otherwise ojja kuddayo olime lumonde ewammwe. Webityo webiri munange entertainment bwekyo weba olina okulinda ebikonde olina okulinda ebikone byonna bibaamu mu industry ey'omuziki era gwe atetegese muganda wange sigalayo olime lumonde wo. Buterevu nyongera okujukiza mukwano gwange nti oli kujjika media ensibuko ya mawulire gw'otannaba kubanga osubscribinga gena maso subscribinga likinga commentinga tusobola okubanga ate tutambula fenna. Nsaba Mukama Katonda abankuumire mweraba.